Boulevard mu kibuga Masaka abakola kuwandiisa business mu ggwanga ba Uganda Registration Services Bureau bategezeza nti bakizudde nga bannayuganda bangi tebaagala kwettanira nnyo ofiisi za gavumenti kwe kusalawo okubatuukako eyo gye bakolera basobole okubayamba okubamanyisa emigaso enjolo egiri mu kuwandiisa bizinensi zaabwe ez'enjawulo. Abantu abamu batya ofiisi za gavumenti bwe ngendayo bikalu bya luzungu bajja kunzijako emisolo so kye kitujjeyo tutuukirire ddala omuntu wa wansi tujjemu n'okuty okwo nti okurigesali nga tekitegeeza nti ki bagenda kokuba misolo mingi nti buli lwe bawandiisa bizinensi zaabwe oba kampani zaabwe kibayambanga bo okufunamu oba okwongera okugaza bizinensi zaabwe. Wabula abatuuze balaze okuty okw'amaanyi olw'ebitongole bya gavumenti ebitali bimu okubeefuulira ne batekebwako omusolo ogw'amaanyi ne bakomekkereza nga baggaddewo bizinensi zaabwe. Notya kubanga the moment w'oba otaddemu okwewandiisa ne URA ekumanya. Tweraliikirira nti balabika waliwo akakodyo ak'okutubinika omusolo ogusukkiridde. Baligisitalinga mutima gwa kulaba abalina bu small business okubayambako oba baligisitalinga mutima gwa kutunulira abalina bu business okubajjamu emisolo. Abatuuze abaagala ab'ekitongole kino bongera okusomesa bannansi ku nteekateeka eno olwo n'ebitongole ebirala ebikwasaganya zi business omuli ekiwoza omusolo mu ggwanga ekigaba ndagamuntu n'ebirala bitambulire wamu. Ekitongole kya URSB, ekitongole kya NIDA, waliwo ekitongole kya URA, waliwo ekitongole kya UNBS n'ebitongole ebirala kusomesa abantu abali mirimo gino tusaba okutusomesa kubanga tufuna gitegeera bulungi birungi kyebigirimu era bibi kyebigirimu. Government webesaze otuwandisa tetukina ko buzibu kuba kituyamba okufuna obutale ebweru weggwanga ne bali ne babalanga bamanyi omuntu gwe bakolegana naye nti muntu government emanyi muntu mwesigwa. Abakulembeze b'ekitundu kino ab'enjawulo basabye ebiwandiiko bya business eziwandisibwa mu Uganda bikirizibwe ne mawanga ga East Africa gonna olw'ekisobozesa bannayuganda okuganyulwa mbi obusuubuzi. Twagala bakakase nti amateeka aga East African Community gakwatagana naddala mu nsonga ya bizinensi mu nsonga y'okuwandiisa kampani nga bw'ogiwandiisa wano ne Kenya bategeera ne Tanzania bategeera nti ogiwandiisiza ate kusikutuuka eri ne bagamba nti ate kino product gye wawandiisa nti ate eri tetugimanyi. Bwemubeera ne bizinensi empandiise obulungi nammwe mumanya bwe mupulaningira abantu abo kyokka n'ekirala era zibawa omusolo naye n'emisolo gye tusolooza ku bantu mingi ti bizinensi ezisinga abantu teziwangaala tezibakolera magoba ennyumba abantu zibasasula ennyumba mu Uganda wano zaabuwanana. Bano era baagala ebisomesebwa n'ebiwandiiko byonna ku nkola eno bibeere mu nnimi enzaalirwana kubanga si kyatteeka nti bannannyini bizinensi balina okumanya olulimi olungereza era baagala wabeerewo n'etteeka mu palamenti ennimi ennansi zitongozebwe mu ggwanga n'ebintu bino babiteeke mu lulimi abantu lwe bategeera. Oluzungu luyitiridde okukola bizinensi ekitegeeza nti tuteekwa kubanga omanyi nnyo oluzungu lungi era ngenda kutwala ebbago mu palamenti okutongoza ennimi zino nga bw'olwogera olitakutunuulira ng'ate agamba mutewasoma tukkiriza abantu baffe mu nnimi zaffe zino ennansi mu Luganda babe nga basobola okuteesa babe nga basobola okuzoogera n'ozirowoolezaamu. Zubairi Lwalira ne Namawanda Betty, BBS Terefayina. Supreme Mufti.